butereevu nkwanirizaako mulungi atulaba yonna gy'osinzidde abasinzidde mu Europe abasinzidde German USA Saudi Arabia Dubai n'ensi endala ezeetoolodde ne mu Africa wano abali Uganda tubabuuzaako abasiraamu tubakulisayo mu kisiibo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tusinzidde wano ekyengera ku Orange City era nga tusinzidde ku kitebe ekya Mamiji Real Estates era nga moto ye egamba no land no life. Bintu bingi nnyo ebizze bibeerawo mu bulamu naye ekintu kyasinze okubeera ekikulu mu nsi muno kwe kubeera nga naawe olinako ewantu bayita ewuwo. Yes, gwe mugabo gwo. Kitegeeza nti ensi neyo beetabusa etya obaako newogamba nti wano wewange era kanzirukire eyo nfune eddembe. Nze Happy King Uganda muzukulu wa Mugema ndi ne Mami G, Mami alina Mami Gadgets, Mami wabatunda gadgets oba n'abettaka n'abeetika n'abeera mami waabwe. Abatunda ettaka nabo oyagala wonna nga gwe mami sayidi benyweze mami yazzeeno ogamba oti alhamdulillah kyekiriwo Happy King wetuli obulamu bugamba ki? Obulamu bwakusiba mu field tugezaako omuntu akulaba wuuyo kusooka omubuuzeeko. Abatulaba mwenna mwebale nnyo okwagira Mami G. Mami G as a brand, mugwamu Mami Gadgets, mugwamu Mami G Real Estate. Tukola ebintu bingi nnyo ddala. Mwebale kwagala Mami G. Abakyala mbakubiriza nnyo nze omulamu ogwange omaye gusinga kubeera nnyo ku bakyala. Abakyala mwebale nnyo kufuba. Mwebale kufuba kukola 225 tusimbula. Wow. Kauma empowerment yako tokalekaayo. Asikaleka nketanira nnyo. Kale, tugenda soka tunuulire ekintu ky'ettaka kino. Ojja otya okufuna idea y'okuyingira ebintu by'ettaka? Interview neesoose nga bulabe. Ojja otya okuyingira ebintu by'ettaka? Happy King kati nze mpulidde mu bantu abali mu real estate. Banjira kuba tukali bawati bamanyi nnyo bitukwata kati era nga tetwetaaga bibamanyisa ebitukwatako. Naye n'ewaka wembeera bempangala na omwami gwempangala naye ali mu real estate kuzimba mayumba biki. So napikinga idea okuva weetyo bajjajjaffe balina ebizimbe bataata balina ebizimbe bali mu real estate. So tukuze tulabe ekintu kya real estate and nalinga nkyagala naye nga capital. So nesooka nenkola ebintu ebirala nga bwenyweza capital nga wenyongera nokisoma kuba amateeka g'ettaka gakyuka si kyekintu ekyokumala gayimukiramu. So nalina okweteekateeka nange ng'omu okusooka nensoma amateeka nengategeera so wenamala nembaako kyenkola nga wenkula n'emyaka okusobola okufokasinga obulungi. So I think it is the right time now. Okay. Akatale nga bwe kayimiridde bw'okatunuulira kali mu bangi tasobola kumenya nti ono n'oli competition y'amaanyi nnyo naye ate n'ettaka weeriri totidde katale kano totudde competition nga wennatya ddi kuba mpulira amataka galimu eddogo galimu ebijambiya nalabako naawe akavuuvuuma awo naye nkwesiga era nagenda okulaba akakkakkanya ensonga zino ozze na mundu kika ki AK47 ozze na mizairo mavivi na musaala kisinzira family gyoba wakuliramu abamu bakulira ku family ezibeeramu mizairo family yange gyenvamu yakusaba ng'omwekwasa kuba mu nkomerero ya byonna era yasinga abalala bajja nabiki naye nze Allah ajja kumpisaawo inshaallah. Okay, tugenda tunuulira enfuna y'abantu waliwo bayita bamufuna mpola waliwo middle class n'abafuna ennyo ndowooza oba ate bayita upper class. Middle class be bano abafunafunayo ku gamba abazitowazitowamuko n'abazito ddala. Abantu abazze batunda amataka babadde batunda nnyo obutaka buno olw'endagaano. Bwe mu kujja okukuwaze ng'ogamba kyapa muki mu ngalo wano ogenda okutambulira kyapa kuyiika oba maaso eyo n'abantu bano abaagala akataka akatonotono oyinza obbalowoozaako oba oyagala batwalira awo
Omanyi Abannayuganda ebiseera ebisinga otunulira market nolaba what is lacking in the market. So I had to sit down as a person nendaba ki lacking in market nendaba. So bwe nalabanga abantu abasinga era ttaka lya ndagaano, ttaka liri litya, ttaka lya kawuzi, ttaka lya kaki, nengamba I have to be different. So nendeeta ekintu ekyekyapa. Ate era omuntu yenna aliyo nkubiriza teri kintu kya ttaka kisinga kyapa. Ekyapa kirungi nnyo. Naye oli ali eyo ng'agamba nti nze ndi mufuna mpola nze ssente zange entonotono ojja ne tuteesa nina kye tuyita payment plan. We sit down and draw a payment plan okusinziira ku nnyingizaayo gwe nga client. Oyinza okungamba nze omwezi Mami Alina nsobola $2 million, nze omwezi nsobola kakadde. So omukyala ali ewe nakububiriza balowooza nti no ebyapa abantu bakulu be balina okuba nabyo, era abakyala edda bagambanga nnyo omwami wanaafa nasikira ebyapa, jjajjange wanaafa nampa ebyapa nedda. Naawe omukyala olina okuba n'ekyapa. Omwana ow'obuwala myaka 2, 25, 3 otandise okukula, olina okuba omukyala. Ekikufuula omukyala byebyo bimu ku bikufuula omukyala. Abantu balina okukyusaako mu ndowooza. Kale ndowooza Mami G mumuwulidde ensonga z'ebyapa zino nkulu nnyo, era nze mu kulowooza okwange ndowooza nti safety first. Bw'oba olina ekyapa oba oli safe n'ettaka lye. Ettaka ly'endagaano tulaba ennyo ensonga nnyingi nnyo ezizibaawo ng'abantu babagamba mwegule omasejjo muveewo mugende. Kitegeeza nti ow'endagaano tolina lunaku lwobeera safe n'ettaka lye. Kitegeeza ettaka oba oliriko naye nga nsiriri okuba oba tolina kyapa kyali. Mami G ekibuuzo kyange ekira kye nandagadde okubuuza nti kubanga tulabyeko abantu abaguze ettaka erina n'ebyapa naye ne manager ne basendawo. Safety y'ettaka lyo mu sizoni zino ez'enkuba, mu sizoni Neema weegamba nti abantu bano beetaaga baveewo wano. Otunuulidde otya okulaba nga totomera mu kusuubula ettaka lyo n'osuubula n'oguza abantu? Nga bwe nagambye nti ebintu ebimu obiyingira ebiseera ebisinga oba okifunyemu you're ready to do something oba oli muvumu ekimala. Emisuba giyinza okujja ng'era emisuba gijja ku kintu kyonna neera ogezaako ng'omuntu n'ogamba nedda kino sigenda kikola. Ate ekirungi kye batuteereddewo nti kati tebakyagaba byapa byantobazi, tebakyabigaba bakitaddewo tebakyagaba byapa bya ntobazi, tebakyagaba buno bwa 5 ku 2 5 ku kiti tebakyabuwa kyapa. Bataddewo size eri standard 5 ku 10 esize etandikirwako okufulumiza kufulumiza ekyapa oba n'obutundu nga buyitaayitamuku then okudda ku size eya waggulu. Naye nga tulina bannamateeka. I have a great team. Sirinze abantu bayinza okulaba Mami G akatono bwe kati naye sirinze kanina team enzito enywevu nnyo endi emabega. So nga ne Mungu ko omutadde ate era nga yakulembera byonna ajja tuyisaawo inshallah. Weewaawo mu nsonga ntono nnyo omukyala akulaba Kadaama afuna $9,000 omwezi naye nga naye yandiyagadde abeereko n'ekyapa okuva Mami G Real Estate. Magezi ki goyinza okumuwa? Kati gwe omukyala yenna ali eyo ayagala okubaako n'ekyapa ate era oba ayagala okubaako akatakako ng'okeegulira nze nkukubiriza ssente yonna gy'olina ebeera ssente. Ojja ne mutula, ojja mu office ne tutula ne twogera. Nze Habiki njogera nnyo n'omukyala nti tutuula ne twogera mukyala ku mukyala kuba manyi ebizibu bye bayitamu ng'abakyala kakakati nange ndi mukyala. Manyi obugubi bwa ssente, manyi nti ensasula omwami we bamuwa akakadde omukyala bamuwaawo meka 5 batunyooma nnyo. Jangu mu office tutuule tuteesa. Nagambye tulina kye tuyita payment plan. Tutuula ne tudrawinga plan okusinziira ku nnyingizaayo gwe nga mukama waffe gwe nga client waffe. Bw'otugamba nti Mami G nze nja kusobola kusasula ssente bwe ziti, we draft an agreement. Bwetudrafting eyo agreement ne balooya baffe ne tusayininga nti ebintu ebyaffe tubikola mu mateeka. N'osobola okubeera safe nga client naffe ne tusobola okubeera safe nga nga Mami G Real Estate. Tobeereyo n'ogamba nti nedda ebyo bya bbeeyi tekikola makulu kuba n'ettaka nga ndagaano ng'olina amataka nga 10 tekikola nnyo makulu. Afadhali beera n'ettaka lyo ly'omanyi nti lino
ettaka eryange lyakyapa oyinza okufuna emergency abantu abamu baba baagala okufuna ssente oba mu banka oba ne ku bantu bannaabwe ne bakubuza oyina ekyapa bayagala okutravolinga ne bakubuza oyina ekyapa ki ekigenda okukomyawo mu nsi ne bw'oba n'ekyapa balabira ddati ono omuntu ayimiridde ono omuntu mwesi like yeeyimiridde tebakyogera bakubiremu ttookyabo ettaka lye liba safe litya okutuusa bakakomawo kati bwena andaba ettaka lyo liba safe kubanga tosobola kugula ttaka habiking n'ogula ttaka online just like that ebisooka olina obeera n'omuntu gwe weesiga era tukutuma omuntu n'omugamba jangu taata ekyoba maama olambula ettaka era omuntu gw'otumye oyo najja n'alambula ettaka bw'omazeeyo ssente tukyuza tukola transfer yakyukamu tebikyalinga biki biri ebyedda so omuntu oyo ettaka nga tulikwasa era ettaka liba liryo nga liri ekyapa kyakifuna ekyapa ekyo okifuna bulungi nnyo neoba toli wano ku ground. Okay. Waliwo abantu abatunuulira ebalaba miliyoni 12 zino zewatandikirako tunda ettaka ng'entono. Pulaani ki gy'olina gye bali kubanga nabo bandyagadde okuwulira nti Mamiji Real Estate ayinayo poloti y'emiliyoni 10. Mamiji ati kati twogera okusinziira ku trend webadde etambula kati noono naye atulaba omugagga binyonkondo bifeekeera yandyagadde okumanya naye ayinayo kasobola okugula akali mu ssente eyeesobola obulungi. Mamiji Real Estate tulina ettaka mu bitundu ebyenjawulo ate tusosola ba client kastombuulira nti njagala ettaka oba ku Entebbe Road njagala ettaka oba wetubanga tulina ettaka mu ebyo ebifo era nkugamba tulina poloti wanebunamuwayo tulinawo poloti ez'enjawulo 5 ku 10 miliyoni 12 meka tulina poloti mu bifo bingi lwakuba nti ekyo ekya 12 kyekyasinze okukola ki okutrendinga kyekyasinze okutrending ekya miliyoni 12 nengezo poloti weeziri. Real estate kuba ogamba real estate watutunudde ettaka lyokka kitegeeza nti real estate kiraga future nti n'ebizimbe bijja zimbibwa bitundibwe amayumba weegali. These are things that we don't want to front omanye ebintu ebimu embeera gye tutambuliramu n'abantu neera client wajjanga ddala client it is a real estate thing oba oyagala mayumba weegali ettaka weeriri tulina ebintu bingi nnyo byetukola bingi nnyo so neetaaga ennyumba akutuukirira oba oyagala nnyumba tukirira Mamiji Real Estate tulina amayumba ate no mu bifo ebyenjawulo sina kifo kimu kati tulina ekintu kyetwateeseteese kyetuli mu kuteekateeka ekyebutambala eyo tulina ettaka ebutambala ligenda beerako amasomero ligenda beerako obutale ligenda beerako amalwaliro kuliko ebintu bingi nnyo so this is something kyetuli mugezaako okukola era essaawa yonna we are unveiling tukibakube mu maaso nti okay tutumiddeko nno gwe agoberera programu eno naye nga nyongera okutegeeza nti ettaka kintu kikulu nnyo mu bulamu obwo okitegeera mugule ettaka mugule ku Mamiji Real Estate. Abantu babuuza nti omukyalo we mupya mu ettaka naye nga zina amaanyi mangi abalala mpulira mu bigambo bingi nnyo alina abalina aba bagamba okusinzira yatandikira wali twagendawo netumugulako ebintu ng'abantu wafunda yagazibwa lumu sente azifunye lumu ebintu by'abaana bireetera mu container kati weyayingidde n'amataka. Mamiji Real Estate oba Mamiji as a brand business wise tetubeerawo ate netuwulirayo ate Mamiji Emirates Mamiji schools oba Mamiji schools yes Mamiji brand eno obeereyo ekuganya okwebaka koolabika osula ofumiitiriza buli lunaku kituufu ebyo byo munaye nange gansangaawo nga wegakusanga nange wegansanga bamukozesa bakola biki but omukyala yenna ndowooza ekyo kyeyandiyagadde akole atuukeko awo nga bagamba bamukozesa
naye munnange ate n'okufuna abo abanene abakosa nakyo tekiba kyangu naye kitegeeza oba oyimiridde era abanene batunulira munene kitegeeza oba oyimiridde kale abaana bano abatunuulira okufuna okubawa obuwi okutuula ewaka ne basireyinga ne bakola enjala nga zonna zonna ziringanga ebiso anyway kitali kibi naye kubeera waliwo n'abakola emyera nga n'enjala bazikola kamekapu bagakola naye nga batunuulidde basajja balina ssente waliwo ne benalabakaawo ku intaneti nga bagamba babamijji bakole abaami baabwe fe tunaatwala okitegeera olowooza omwana ow'obuwala alina okukola okweteekateeka n'omusajja we oba alina kulinda bulinzi bamuwegwe kyotasobola kukola kibuuzo ekyo nno teri atayagala musajja atalina ssente taliya tamwagala era oli wagamba nti tamwagala aba yeeyisaako okusinziira nze ku ntegeera eyange naye ng'omukyala yenna kyandibadde kirungi n'ozuukuka n'okola kuba n'omusajja naye ayagala ayina naye omusanga nga musajja mugagga aba ayagala omukyala ayina that is when mujja beera nga muwengana ekitiibwa omusajja buli lwakusanga nnyo ng'oli bubi nnyo n'agezaako okunnyululaye ayina engeri gy'aba akuyisaamu amaaso nti ne we mutuula ku tebo y'emu kuba tosobola kuteesa kati tokola oli waka bagenda kubuuza dola eri ku mmeka oyogere eri ku mmeka bagenda kubuuza ebintu babireetera emisolo giyimiridde gitya oba tolina kyomanyi naye we mubeera nga mwena mutambulira wamwe muwengana ekitiibwa mutuga baye munaye kati oidoola oli bweti zenna mukwano gwange yangambe kati eri ku 3,600 tinedda 3,500 muba so omukyala alina wandivuddeyo n'okola oba omulembe guno abakyala gwakola baatuyamba ne batugjayo emanju so tukole nnyo abakyala tuwengane ebitiibwa abakyala twesapootinga abakyala naddala abaana ab'obuwala wenjogera abakyala banjogera maybe ku bantu abakulu bamulowooza naye njogera ku baana abawala nga ffe oli mwana muwala ojjogirira myaka 3 nga oggumidde oli mwana wa buwala tukole tuleme kwesaasira omulembe gw'okwesaasira gwavaawo Mami Gadget, Mami G, wasamira, wagula mayembe, wagenda mu ssabo, ekwendozo kugenda mu ssabo kwe kusamira. Olina banene ba gavumenti bakuli mabega, wagenda Nigeria, wakka mu nnyanja, walaga waji wajja ssente. Kubanga buli kyokwatako kitambo. Abanene bomba ina naye lwakuba ali omu. Omunene gwe nnina ndi emabega wa kitiibwa Allah kyensobola okugamba bagamba mwekwasa nnyo Allah ne Katonda kubeera ye Katonda naye nga mulina ebyammwe ebali emabega tuwe ku muti naffe tufune ku ssente emiti giri buli wamu guli nawali eri osobola okulengera tolina gye walaga ne kati olage wasinga buli omu ndowooza gy'alaga I think kwewaayo bwewe kwewaayo n'omanya ennaku yo mu nsi muno ku duniya kuno otamanya ennaku yo oyinza okulemererwa naye buli lwomanya ennaku yo so nze manya ennaku yange teŋŋanya kwebaka teŋŋanya kudda ku social media kuvuma abantu teŋŋanya kudda mu byakunama so buli lunaku olukyantwala nti mukisa Mungu ampadde omukisa okubaako kye neegattako mu bulamu bagamba bwe mutandika ofuna omuntu wajja n'afuna ssente mwine emikwano gye mufuna emikwano egyo nga girina gye gyagenda tewali mikwano yakutwala kubanga naffe tutyamu abatandika naawe ogenda okulaba Hajati amaanyi mangi abakulaba ne bakugamba naye Hajati tababuliryako gye yalaga mutubuulireyo walaga ba munnange kubanga ebuuzo abantu abatulaba bamanyi kubanga bantu bantumye nemeka sinagenda nenjagala ate kati olinagendako emeka nenkwata ku nnyumba ya kitiibwa Allah nenkikwatako ti nemugamba fulus olwokinaaba kitya ate nga inshallah omwaka guno njagala ngende musabe kuba yasinga yagaba ffe byaffe tugezaako okugeza Mungu yasalawo n'agamba gundi kankuwe gundi kankole kino yategeka ddanga bw'oliba ku duniya kuno kale sente ezizo za mazima tezirimu ng'ogyeko Katonda tewali walala wali ogenzi tolina gy'osobola kgenda n'ofuna ssente kuba kyobamayonyi oyo naye abaabikola naye abanoonya ssente lwaki yabatazeewalumu bagamuganga teyeeganga wabiŋŋamba mbiwulira buulizi
kale mamiji sibula abatulaba obabulire ekiri ku ground office bwe ziri ate tunabanga tukomawo olundi njagala tufunenga akanyomero buli wiki abantu twongere okubasomesa okuyiga ebintu bya real estate bino bongere okumanya n'okutegeera ensonga za real estate abantu bangi babatomeza babasenze mu ntobazi twabala wano mu Lubigi n'entebe empulira nayo oluyugano olutambulira ddala abantu bamanye we watuufu woyina okugula naye otalina kugula we watuufu woyina okugula ettaka ery'okulunda n'eryokusulako kituufu ebibuuzo ebyo byonna biri valid naye omuntu yenna aliyo bweyagala okumanya ku ebyo ebintu betanire ofiisi yaffe bajje mujje mu ofiisi bakati osiibeeko kennerekerayo nga nze kyanjawulo kikyenaaba nakyo byonna wenna biteeka ku intaneti so jangu mu ofiisi yaffe tutuule naawe tukunnyonnyole ku ttaka oyongere okumanya ku by'ettaka oyongere okutumanya tuli wano Kyengera ekizimbe bakiyita Orange City wetadde ofiisi yaffe ate n'abatasobola kujja Kyengera mu town gye tuli we have a very big team in town so bajja tuula nabo era bajja kunnyonnyola naye ng'omwana ow'obuwala kyonna kyenkukubiriza kale nze Happy King Uganda muzukulu wa Mugema mbadde ne Mamiji brand naye bannange yamanya nago kale ofuddeawo naye brand zonna gwazeetisse kale sibula abatulaba ku channel mwebale nnyo okuba nga mutulaba mwebale nnyo okwesiga Mamiji as a brand tutunde ebintu by'abaana tutunda career day outfits tuli mu Mamiji real estate tuzimba amayumba tutunda ettaka tugula ettaka tukola land surveying tukola ebintu bingi nnyo we have Mamiji schools kweri okwo naye abasinga temukimanyi nti era Mamiji yali anda so tulina ebintu bingi nnyo nga Mamiji omwana ow'obuwala kinjagala okugamba enkulekera olwaliro tewenyooma believe in yourself buli lunaku olukya lubale ng'olunaku olupya muwina okutuukiriza ebiruubirirwa byo thank you kale mpozi lwakuba nti Mamiji tabagambye waliwo n'akamamiji foundation ako nako kali mabega eyo so gye mukoma okumuwagira abaako naye abantu baddiza abantu bangi mubalabye nga gye yenyigira bintu by'okuyamba eyo by the way nze okuddamu ekibuuzo kiri ekya wasamira wakola ki abantu ekintu kye balina okumanya teriyo muntu ayamba atafuna ekyo kyonze ekimanyi kubanga naffe abamu Katonda atusitudde lwakubaako bantu betugasseeko so mu nsonga eyo tujja kwebaza webale nnyo okubeera n'omutima ogumuyambi bantu bangi balina ssente mpitirivu simanyi oba tebamanyi nti waliyo abeetaaga obuyambi waliyo abamanyi naye nga bo ebitisi bibaliko so gye mukoma okugula ettaka gye mukoma okugula tablets z'abaana ne gadgets z'abaana zonna zatunda mumanye mubaako omuntu ebbali egumuyambi Mami Gadgets muwagire Mamiji muwagire ajja kuba nga ebirala mubiraba tukole bukozi nakusaba Katonda mavivi ge tubatunyweza ebisigale Katonda ajja bikola persistence and hard work yeka gyetusobola okuwangalira nze Happy King Uganda mbadde n'omukulu Zat ku kamera era nga akikwasakanyizza Zat Essentials oyo nno nga tumulabye Mamiji oyinza obutamutuukako ennaku zino enkokola zonna kale akonawo kayisizaawo atakumira mpeera batukumire Mamiji real estate kagwe mbamwesiga wano Orange City Kyengera office wezisangibwa jangu oba oyina ebibuuzo ku ttaka ne real estate business ne oba oyina obuwumbi n'obuwumbi obwa ssente Mamiji jangu mukwatagane mukole tojja kwetusa nze Happy King Uganda atakumira mpeera bankumire mbere bulungi era Banna Kampala Mami Gadgets lyedduuka kati erisinga mu Kampala okutunda ebintu by'abaana tulina iPads z'abaana mu bika byonna mini laptops smartwatches z'abaana tablet covers na buli kintu ekyetaagisa mu kusomesa abaana kiyite Career Gadgets ebimotoka by'abaana ensawo containers dole z'abaana headphones JBL speakers tulina buli kintu ekiri latest eky'abaana kye bakozesa mu kuzannya omwana mugulire tablet ave ku ssimu yo balekerawo n'okutaayaaya mu abazadde mujje ku Mami Gadgets wano ku New Pioneer Mall shop number PA11 mu basement mugulira abaana ebintu oba kuba essimu noti 7 noti 3 mukaga mwenda mukaga mwenda 04 oba noti 7 noti 4 3 4 mwenda 3 7 1 Mami Gadgets, we are the home of gadgets.